Amatikkira g'omulundi gw'19 ga yunivasite ya Kyambogo ag'omwaka gunno gaakuyindira ennaku 3 okuva nga 6 okutuusa nga 8 wiiki eno. Era mu katabo kano mwe muli amannya g'abayizi 1,926 abagenda okutikkirwa ku mukolo guno, nga ku bano 6 mu 10,118 balenzi so ng'ate 4,488 bawala. Olusooka ennaku 6 ja kutikkira abaana bava mu faculty ya special needs ne rehabilitation, school of management and entrepreneurship. Kyokka ekisinga okulumya abakulira ettendekero lino omutwe be bayizi abeefunyiridde okujingirira akatabo kano olunaba amannya gaabwe galabikiremu, nti era kino kisinga kukolebwa abo ababa baalemererwa okutuukiriza ebisaanyizo by'okutikkirwa. Kati ne baleeta n'abazadde baabwe bajja wano okumatikkira yaamanyi nti omukatabo kaffe taliimu, naye agenze NASA Road eri mu tawuni ne bakuba akatabo akalala ne bateekamu amannya ge. Ono ategeezezza nti waliwo n'abayizi bana abagombeddwamu obwala olw'okwekobaana n'abakozi babiri mu yunivasite eno okugattibwa ku lukalala lw'abayizi abagenda okutikkirwa omwaka guno. Tulina original marks mu department. Kati omuntu bw'aba akyusa marks zino ku system eza department tazikyusa. Eyo nsonga lwaki tuwagamba nti list zino za graduation head of department ye muntu ali final kugamba nti ye. Bwatyo Katunguka alabudde abayizi obuteenyigira mu kikolwa kino kyagamba nti kyolekedde okubazaalira akabasa. Kiba emyaka 5 oba 10 even 20 ne tusanga nti watikirwa mu bukyamu, eyo digri tujja kujulika oliga okole ki odde ku zero. Nga bwe gutera okuba ku mikolo gino, poliisi erungamiza ku by'entambula n'ebyokwerinda mu nnaku zino 3 Amatikkira mwe gagenda okuyindira. Route esooka bajja kukozesa Kyambogo Road paka West End Football Pitch ne Cricket Oval Grounds, Eastern Gate abangi gye mumanyi nga Banda Gate tejja kukozesebwa abayizi. Ejja kuba ya abagenyi abakulu ba VIPs. Joyce Nakato, NTV Akawungeezi.